Gasimbagana ne banjikwanjulira osuzeeyo otya ampuliriza. Eyakoze olwaleero weebale wonna w'osinziira otuwuliriza tukwebaza okubeera ng'okola bw'otyo. Peter Kibazo nze ndi mu studio za radio Simba okwanju ya programu Gasimbagana ne bannamawulire. Ndi ne Siraje Lubwama ne Charles Romshana. Ahmed Katerega Musaazi ajja tusanga n'ab'e Butambala. Charles. Toliko. Abatuuliriza abaagalwa atokusinganya ab'emibeera emirungi Katonda w'amaanyi Katonda wa kisa. Mukulu Kibazo mbadde nkusaba tuwe ebirowoozo byaffe 1 kwabo abalina ebizibu by'ensigo kidneys oba zifiiridde ddala oba ziri mpola abangi abatakimanyi ensigo bwegaana waliwo kye bayita dialysis okukugjamu ensigo byandabadde ejjamu naye nga bayitira mu musaayi gwo one kiri expensive kati kiri wakati wa $1 million ne $1 million omwezi ate for life kumala bbanga yona beera ku nsi mawolo omukyala gwe mmanyi kati atambula nga kamyu awuuka wa effect ya dialysis bbanga ddene yagimazeeko so ng'ensigo zo zikyali nnungi ufuna akadde ogamba Katonda w'amaanyi tulowooze naawe oli bwakuddukira ng'ensigo ze ziganye muyambe. Mukulu Kibazo yansomesa wano jjo okunywa amazzi badde sinywa nnyo mazzi engeri gye baganywa ng'envubu basi kirungi nnyo noonya amagezi gonna olabe nti ensigo zo zitaasa because kintu kya muwendo nnyo ate kiruma nnyo nga ziganye. Katerega buuza abantu. Mwase Muteba Ssebo ne bannyabo abafuniddemu boozaayoza abafiiriddwa ne mbasaasira waliwo jjajjange Katerega Luguma mulangira w'omutube bukakkata budde oli mukosefukosefu nsaba Mukama Katonda akusaasire. Waliwo ne mukoddimu wange George Wamala abadde kiruddu naye baamuzizzaayo emawokota nsaba otereere. Waliwo ne mukwano gwaffe atuwuliriza ali e Dubai Mutemi Abdul Hamid agambye mwenna Kibazo Kakande Haruna Siraje Rwomushana ne Honorable Muwanga tyabalamusizza era alindirira okubawuliriza. Ate ne waliwo n'omuwuliriza waffe musawo waffe omunoonyereza Senfuka Dokita munywanyi wa Siraje nabaddeko neyeggulu n'angamba yagenda wa Dokita Rugunda naga byonna byoliko butuufu ebitundu 9 ku buli 100 eddagala liva mu bikoola, ebitundu 5 ku buli 100 biva mu mirandira, ebitundu 5 ku buli 100 bye biva mu bantu omuntu kale oba okuwa munne ensigo. So kyoliko kituufu naye byonna bamuwaana bagira ki? Nalabye ekiragiro kyakugira nti booda ezibadde zigulwa kuno ekisooka nti gavumenti ezongeza omusolo eziva ebweru. Ekyokubiri yo nga gavumenti teddayo okugula pikipiki tekoleddwa Simba ye Simba something kampuni ya Simba ezigattira kuno assembles Assembles or manufacturers assembles naye nga maaso nti ejja ku manufacturing baassembolingira wano omanyi n'abeewasembula edda bwe nali nkula baatugamba bakola radio ne baga nti abaatandise nakugatta bwe banaamala bajja zikola bambi ne bagwa tetwabayamba but president yakoze ekiragiro ekyo naga nti ŋŋambi eyo bagiyita ŋŋambi. Nebayo munywanyi wange omu abuuza nti amateeka ga procurement mu mbeera eyo gakola gatya, but ekyo kiyinza okuba nga si kyekisoose abantu nga baazibiriramu mbeerabeerako mu bintu by'okuzimba. Kuno twagulanga tile nga ziva Spain nga abenkanamu bagula ze Spain ne Italy, abaseseetukamu ne bagula ez'India, abayinike ne bagula ez'e China. Ate ne China ng'alimu emitendera ng'alimu ez'abazitowamu n'ez'abantu ba bulijjo. Ne tufuna kampuni kuno
eri namunkekeera simanyi oba Aisha yakyalayo Charles wakyala namunkekeera oba gwe wakoma mutundu nga ndeka nga omunyankole baga nga amanya agatonda tera naye bwe twafuna factory bino bye byabaawo unilaterally omusolo ku tiles bagulinyisa ebitundu ebisoba ku 10 ku mirundi 10 ku 10 kitegeeza nti bw'oba obadde osasula pa square meter katugeze bugeza tyogisasulira mutwalo ne bajongezaako omutwalo omulala ne bateekako ne wawo omusolo omulala ogukontrolinga abasajja abayindi n'abachina abali mu industry area ne bagenda nga baseseetuka neesi bokka ne bannayuganda ba businessmen abaali bagikolanga business ekisooka tebaabategeka kyekisooka tebaabagamba nti okuva mu myezi 6 okuva kati mumanye nti tayo ze mulireeta okuva e India, e China, e Italy, e gindi teziriba n'omusolo gufaanana bwe guti baatuuka butuusi ne babagamba nti agwalinnye ezimu zaabatuulako abamu baava mu bizinesi abantu abayita ennakasero babamanyi kati bonna batunda goodwill bagiyita goodwill bwetyo era okusanga akaterega akozesa eze Spain tukyuka ne tuddamu ne tumutunuulira eza covid zazze ekyo nekigenda kakati bakitadde ku pikipiki tebakomye kugamba nti gavumenti erigula zino naye bali abantu ba bulijjo ekiragiro kigamba nti zirimbagirawo baziteekeko omusolo ogwo omusolo tubeera tukozeseza taxation nga trade control siwe waawo Charles ne tugamba nti musolo guno gwe gujjo tukolera trade control ebintu ebyo amawanga bugabikola gabiteekateeka katerega njala kutandikirawo kuba eno industry ya boda bali abaana bavuga boda bayinza obutamanya kye kitegeeza simanyi boda egula sente mmeka kati Aisha goli mbyo 5 million 5 million 3 million 3 and 5 kitegeeza nti kuluna atagule ya Simba ekiragiro nga kizze eyinza okutuuka mu 8 million 10 ekyo ekinaaba ekibi naye yonna mu nsi teri atayagala kuuma katale kewuwe oba kufunira bintu bya katale ng'atandikira ewaka. Pulezidenti amaze ebbanga ddene ng'aga nti akooye Uganda okuba ssemaduuka w'amawanga amalala abeera agamba abakasiita abo luli yagamba nga abayugiyeta n'aba Uganda National Chamber of Commerce and Industry obuzibu bwokka bwenzikanyaamu naawe nti bwe kiba nga kyagudde bugwimbagirawo nga bwe kyalabise mu New Vision naye bwe kiba enkola ey'okuprotectinga amakolero gaffe olaba bino bye tubadde tutunka ne Kenya ne Tanzania ono Magufuli gwe tutenda nti era naye abadde tatuganya kutunda ki bintu we birime ate ye ng'ebyabiwawa nga tugenda ne tubeera wano bakimpe nkyekubire dumping ground buli muntu n'aleeta buleesi wano so omwoyo guli ogw'okuprotectinga amakolero agaffe aga wano bid Uganda by Uganda oba vice kyekyo bubu tekiba kibi n'akatono era nze nandirowoozezza nti pikipiki bwe ziba nga zigattirwa wano nti ate olwo ebbeeyi ebajja kuba ya wansiko nti ate era oba oli awo n'abasuubuzi baba basobola okuzifuna n'abaguzi bennyini ku kibanja mpola kye nandirowoozezza tukiwa akadde tulebe bwe kinaatambula naye nga mu mwoyo nze ndowooza nti tekiba kibi n'akatono okuba nga tuzimba amakolero agaffe nga tutandika n'akatale akaffe tuleme kubeera bubeezi ssemaduuka ng'abalala badampinga budampinziwa to inform the debate bw'oba ogula eggaali bicycles kuba wabweru tebazireeta mu container nga gaali ewedde
no bazireetera buli katundu bakaleetera mu box bagireetera mu parts bagireetera katubo batuuka wano nile bajja assembly twazigulanga wali ewabagale waggulu ng'era bw'ojja n'ogula ne basumulula box ne basiba ne basiba so kati olwo ng'efuuka made in Uganda. so if you are saying bw'oba ogamba nti ogenda ku assemblinga kyekimu na kiri ono kyagenda okukola okusinziira ku New Vision gwe nasomye yadde bano batandika na assembling naye nti bagenda n'okukola baawuka batya n'ebbagale mu maaso baawuka batya n'ebbagale wali waggulu naye baaleetanga bokisi y'eggaali n'akwata olukaayi n'alugatta ku bigere n'ateekako ekkaliya n'ateekako omuti ndowooza kino bagenda ndowooza kino bagenda kikola bo mu bungi awamu naye ebyo byonna oba bakoze mu bungi oba tebakoze mu bungi ekisinga obukulu singa emiwendo gya pikipiki giba gisse bwe giba tegisse then kiba tekiyambye. Siraje nga bwokwata omuzindalo eriyeko eyazimba warehouse mu industry area wa motoka sigenda mwogera linnya sagala kuleetera simba bizibu zimba warehouse nene olinaga nti kakati bano abakulu bagenda kutandika okugattira ku nemmotoka to assemble cars. One of the world's biggest motoka zeze tusinga okuvuga wano nagiteekawo kati mbanjogera ne omukulu omu mugagga Fugge Kampala Charles ono yatuula mu motoka ye n'atunyoma n'otunyoma okuva olwo n'atugamba mwabadde bakapere Siraje n'awandiika notes n'atuzaalira nabe naye nga ngamba tya kibazo bali bazimbye garagi konze wangi tibali bazimbye garagi tebaawukana nange je nina bajja kusiba natti bajja kukola service yakyala n'awandiika mu kitabo nti lino si kkolero eno garagi simanyi naye nga baabawa buli kimu nga batugambye nti wano bakozeewo ekkolero bagenda kugattirawo era muli lwana egindi n'atwanguyira n'alaunchinga eya Volkswagen nanga ndi Volkswagen naye agenda kukolera wano emmotoka ti naye agenda zigattira wano kati mu ngeri y'okubalaata nina munnamawulire ayina olubalaato bamuyita Dismas Nkunda n'abuuza munaye nti ewamulirwana egindi eri abantu bameka aba bulijjo nga si gavumenti abasobola okukwata mu Kawaliggo Charles Kawaliggo kamanyi n'agenda n'agula Volkswagen empya tie omwaka Volkswagen aba atunda emmotoka mmeka kubanga eri gyazikolera aba akakasa nti olunaku bw'enfulumya 10 bagulako 7 gonzeze 7 omwaka tuziweza naga nti tekisoboka tesobola kubeera by the way even Toyota tebatumanyi ntugula Toyota in Japanese books etulimu kati tuzigula zi Dubai wawa mu bibanda bande kasita tuyina garage ndowooza ekintu ekyaleeteddwa kirinako omupango n'abakivuga okulemesa abayingiza muno pikipiki okutunda watwala akabanga nga bano tebatunda bali nga batunda kyajjidde mu wiiki emu university emu wano mu Kampala weyalonkinze pikipiki ekolera ku maanyi ga sola era ne bagamba nabo baagala buyambi basobole okukola at least ekyo kiri physical nti oba balina bye bayunzeeko ebirala naye bisigadde babikoledde wano nebibeera nga bitambula twalina wano abakola mmotoka nga zitambula gavumenti negana obbawa obuyambi ne baddukira e Kenya tulina wano yakola tiya gaasi ne bagaana omuyamba bakayihula ne bamukwata bukwasi eyo projekiti nayo neekola ki tulina wano baasi ezibadde zijja nga bagamba zigenda kuyamba ku bantu entambula ne bazirunkingira wali ewaffe Kansanga zafiira awo naliko emyaka 2 ku pano y'aba University of the Year nga tulinamu kategori 3 abaleeta ebintu ne babiyunga ababikolera wano n'abaana abakola ebitono bya wano Joyce biki twatuuka ew'omusajja
ali awo nti naye ng'ebintu bye tasobola na kumanya nti ono investor ng'ebintu byonna abigula wano n'abigattagatta n'ateekako obuteesibu labels kati tewaliwo assurance nti pikipiki zino zigenda kujja zimatiza akatale zikendeeze n'ebbeeyi olw'okuba zivudde bweru jjukira na zino zibaleeta okuva bweru zivaako emisolo bw'obuuza kati kubaleeta pikipiki bino ebiseera bya covid baadde bakola loosi bangi bazivaamu ekibuye wali ne bazitereka nga bwafunayo azitunda n'azimalawo nga taddamu kusuubula sirajja omanye ekyankonyeza kantu ako era nabadde njagala tuveewo mangu nnyo nti bizinesi erimu bantu ba bulijjo mostly lwakuba twalina muwango ono oba ne Rw'omushana nga muwango ono yatulaga dimensions eziri mu bizinesi ya bodaboda ng'esobola okubeera n'eyabalowooza nti benkanamu nga actually business nnyo ne intervention president gyakola at an economic level erabika ng'ennungi eri thought out thoroughly ekyo kyembadde maliriza nakyo nti bw'ogamba nti mostly z'abantu ba bulijjo genda muzitugende n'ezo ziwubba biki ojja kusanga ng'abantu abo si ba bulijjo ba-exploitinga ba bodaboda okujjako wa bodaboda agenze n'agula epikipiki mu dduuka wali ekibuye oba mu tawuni awalala wonna oyo gw'oyinza okugamba nti ye wa bulijjo yensonga lwaki ne Museveni we yali aggalawo yagamba mwantawanya nnyo ate nakizuula bodaboda si zammwe z'abagagga abalala bakola ki kati olwo olutalo nalwo lugenda kusitukawo wakati w'abagagga nuunaze agenda okuyungira wano nga yeeyita nti ajja mu maaso ajja kugezaako okukolera wano. Aisha, very very briefly ku perspective olyaga nti ntaasa economy wano we tutandikidde bodaboda tuzikwate kati waliwo wanampeereza message nanga nti tata Uganda yajja kuno naye n'atandika okukola obupikipiki ye lwaki tebamuprotectinga ng'ate oyo tumanyi nti ye nannyini ne kampuni eri gye ziva nti eno protection eri ku level ki kati abuuza ekibuuzo ekyokubiri ambuuza nti polisi ebeera yeetaaga parliament okwafaaminga nti okuimportinga bino tukola bwe tuti ne bwe tuti eriyo n'abadde aweereza message ku bya tiles yo girabye Aisha okweralikirira kw'omukulu oyo mutuufu agambye nti tiles ze Uganda zino ezo ze Uganda sijja kuddamu kuzoogera linnya malyogedde nti oluvannyuma lw'emyezi nga giigyo ogenda olaba ebigere by'abayitawo ebigenda biyita step ogenda oziraba naga nti ekino tukigumidde ekya tiles naye bino pikipiki buba bulamu bwa muntu ng'atuddeko bwebanga tiles tusibako ebigere nezigenda nga zimwezi ebiri era obulamu bw'abantu ku piki bunaba butya naye Peter policy y'okuprotecting ebintu by'eka nnungi okuyamba okuzimba home industries kubanga home industries ezireetera abantu emirimu kirungi naye ekyomukisa omubi e Uganda bye tukola byonna tebiraga titukola kugenderera ku protectinga home industry kyokka na kuyamba abantu abasobola innovation innovating ebintu byabwe nalabako abanne mabega bali bakola akanyonyi bakoze ennyonyi yaabwe bagibuusabuusaamu awo no one helps such people abantu abakoze eddagala wano batwadde tutandika n'empulano gwe mwogerako teri amugezezaako okumuyamba olaba nga spirit eyamba omuntu yenna akoze ekintu teriiwo naye waliwo spirit yakuyamba muntu gundi ali clear muntu ani akoze kino yajja muyamba kakati pikipiki Peter is a big business e Uganda twabadde mu kuziika twabadde tugenze Gombe eyo nga omwana waffe afiiriddwa netugende Gombe ne tulaba nga omusajja ono akola kombe naga ndi mulaba piki ezo tewali kagaali nenga piki ziringa nga bisatu naga nekitegeeza piki za replacinga obugaali omuntu ava ne piki ye yemwanguyiza ku ntambula ya bulijjo kyo piki business nene nnyo e Uganda so someone ateekwa okubeera nga anoonya kujja mu bafuna mu bizinensi eyo kati omulala abeere ng'agifunamu ye abeere ng'agifunamu fe okugamba nti tugenda kuba nga tuimportinga pikipiki omusolo kya bulijjo nti emisolo bagiteekawo okudiscouraginga importation linnyisa omusolo beeyi yakyo erinye abantu baleke kukigula basobole okugula ebyaffe naye kale bakulinnyisa omusolo nga n'ebyaffe tebiriiwo kiringa kino ekyakasooli ekyakoleddwa zina bagamba wano nga tuliwo tudiscassinga kasooli we Tanzania wano we Kenya
nemanga ndekinavaamu bagenda kino kigenda kuyamba ba middlemen ba monopolist abali awo abagenda oga nti bano nabano bokka bagenda okubeera nga bakalula mu kasooli nagenza okulaba before the week ended nti abatongozeddwa banakola ku byakasooli be bano ebye Uganda bwe bijja biba birina amaaso birina betunuulidde bebayagala okufevalinga si policies ezijja ndizagala kuyamba bannayuganda in a particular way so obuzibu bulimu ekyo of course I know parliament ideally parliament yandibadde yisa emisolo simanyi muwanga is going to tell us omusolo gwe baba amaze okuguyisa yeyisa emisolo nga bagirinyisa nga bagisa policies ze bazikola twagala n'okumanya eno policy ya leave Peter obono otuwa akadde ne tujoogerako oba bagiyise paternal leave kati simanyi bwe bagiyise gye bawadde abaana abalenzi afunyisiza omuwala olubuto omulenzi bamuwemu liivu bwe nagirabye bamuwemu liivu ya mwaka nentunulira liivu gye bamuwadde singa nomubawadde amaka bagende babeere babiri amanye obuzibu bw'okulabirira omukazi bwe bubeera nti kimufuge nditali aleke kuddamu kukikola walala so ebintu byaffe they are not well thought out omuntu akera kumacha naga Peter kibeera kibonerezo ng'oyina engeri gy'okiyizaamu kibonerezo addawo abuwaka agenda kulya mmere tagana kulaba na mwana ono omuwala gwe yafunyisa obuto bwayisibwa kyandibadde kibonerezo nga babeera babiri wamu ng'agenda kumuliisa amulabe ne bwamulwalira n'amusesemera yandifunye amagezi obutaddamu kukikola baana ababala naye mu myezi egyo 6 agenda kuvaawo ng'abalala bangi abawadde embuto nabo okubeera kumubonereza gasimbagana ne bannamawulire kyazo mukulu kibazo waliwo bayita mu byenfuna forward and backward linkages nti bw'oba okola moroka kati nga piki eyo ojja kubeerawo ne kampani nga yeekola mipiira obeerewo n'endala kampani nga mulimu gwayo gwa kukola bureeki endala ekola mataala endala ekola njegere now kati ono yakola assembly type ya piki wamala okukola design yayo gyayagala enatunda agenda eri n'abawa mu kampani n'abagamba ne bamukolera wati olukola olutiba the shape nga bw'okyagala now kino kyogamba nti ogenda kukolera wano tekikola nga toyina zi factory ezikola biri because tosobola kubeera factory nti emu yenaakola ebintu bya piki byonna tekisoboka it's not feasible tekikola na business sense so you know kubawo ne company nga yeekola emipiira factory nga omulimu gwayo gwakukola naye ng'ekolera ddala ereeta materials nga omuno okumwezijja wano ziraba n'ebirala neekola emipiira nesupplyinga awo osobola okugamba industry yaffe ekyali nto kati gikuume but look at oyina piki katubalirire miliyoni emu buli piki ng'ogibalirira $1,000 so oba oyogera roughly $1 billion ne biro ez'enzungu esente ez'enzungu bano abantu okuvuga piki ezo z'olaba ng'eggwanga mulina okutunda omwanyi ogwa $1 billion sente mugire tourism $1 billion then mugende mwewole $1 billion okulima oluguudo ate nga mulina $1 billion ey'okugula piki simanye whether you get what I mean but that's the dilemma I think mukulu Museveni gyayina naye tayagala kwogera nga mukiga yogera nga ayinamu olusonosoni yanabadde ekizibu kyange siina ddoola emala now zino ddoola zenfulumya mu $1 billion zenfulumya mu kuleeta piki nenfulumyayo maybe $500 million mu kugula amafuta omwana badde mutambula kati byenjagala okwewala but but kingamba katalinga aseneseza amazzi ekisero yes because still na zino parts ogenda kuziimportinga ogenda kuzijja wera natures for a policy bw'abaagi thinkings out straight there is no thinking in this there is no thinking kati bw'abanga atuwadde n'ebbaluwa atuwe ne document gye bamuweereddeko as a proposal Charles. We see, I know how presidents say. Charles, President Museveni atugamba tulina factory ekola zi radio never gonna tugabira radio. Maybe. Samanje abisoma bamuwanga bibali. Now let me tell you mukuli kibazo. At least I have a clue. I have a clue on how these government systems operate. For president okwandika ebbaluwa wayino kubanga waliwo file. Wayino kubanga waliwo brief.
maybe avudde from a presidential advisor in economic affairs, maybe avudde from industry, minister of industry, trade and something, kat atwe brief eyo ngetulaga Uganda kyefunamu ku kino, because you don't simply give a directive from air tekijja. But eno corruption mu procurement, I will give you mudakiika emu wonzikiriza. Procurement ya national identity card, company esatu za bidding. Now anetufuna info nti oli bamuwadde $5 million naye kwezo nga atayina nviiri naye nga agenda kukola ki wokyolaza naye nga agenda kufunako mbu aweno okumulabula bwe banajja omanye nti bagamba nti n'akaku kakoze eki kajiddeko, and indeed one company came nemusisinkana, right? But the good news n'agigamba mugende mugoberere ebyaki ebya procurement. Olino bamukwatire taya wa weno bagamba katenga tutuwadde contract yakafake twakakuwadde contract eri wanaga agambye tugende tukere procurement nze ngenda kubimala. Now kati yewe yatuuka as a minister nawandika ebbaluwa satu nga buli company eyiseewo. You get kati oyo nno sebo minister gwoyogerako minister munywanyi wa Muwanga Kivumbi ko full stop nga bona buli company agiwadde ebbaluwa nti eyiseewo. The only difference was in the font. Ebbaluwa emu font yali ndala. Now yali ekyukamu katono. If the beginning why IGG na bimbe about font nonjukiza waliwo case eri mu court. Oli yakoze ebbaluwa eri meant to be a photocopy on files. Same different signatures, different fonts and same content. And one is meant to be a photocopy. So now you see here it's not permanent secretary nti yagamba companies nti muwangudde. Minister yagamba I congratulate you wawangudde nga nebona buli omu akoze eki kati ebbaluwa zonna nziyina mu ngalo tuzitwale wa IGG bolana ate nga bonna abayita bajja bateese to negotiate nayo ya contract n'ebirala. Now IGG contract procurement eyo nakola nagiyimiriza, and the only thing that happened to the minister was a transfer. Kyekyoka ekyabaawo bamuja mu ministry eno ne bamuteeka muki mu ministry endala. Now kati weyagala kino ekizibu akyali minister ne kati katona yambe weyagala kino kati banyeza okulaga nti corruption is in two state house itself. Na kanti kati esuseewo neyingira mu nyumba mu maka kati weyagala kino okukijjako genda onoonye one of the in-laws abawasa abawala nti atali mu ddiiro eno omugambi kati nze ngenda kweta pikipiki naye neebuuka ebizimbe owangenda kweta epikipiki ng'eyina item eraba jaamu ina satellite eraba jaamu in advance ogenda kulaba ng'omukulu eri ebbaluwa agijjeeko ng'awandiisa endala. So that's why there is a problem that you have crooks in the family, you have crooks around nga bali mu bintu bya kati ne batomezo. Yes. You see Charles, you have not dealt with the spirit. Yeah, concept. There is no spirit here. This spirit is evil, is demonic. It's satanic. Peter. And for me Mwanga, njagalo chitunulire at a bigger level than just border. Totandise wano ngambye abantu nti abali mu industry y'okuzimba kino baakikola abaali ba importing tiles ne babateekako moratorium. Natuuka ku bayimbi mu industry nga bangamba nti waakiri bandi tutegese ng'ab'emmotoka URA bwe yabategeka. Ab'emmotoka URA yabagamba nti Uganda tegenda kuddayo ku importing mmotoka esukka myaka I think 10 bukadde okutandika n'omwaka gundi. Kitegeeza nti ezaali ku mmeeri zaatuuka ne baziclearinga yali akoze order ne baziclearinga nti bano babateekako moratorium baatuuka butuusi ne babagamba by midnight this day kifaanana bwe kiti nti ne bajjako abantu choice nti Muwanga nti nze tayiro ezange tezandifaananye nazeewa kibazo agenda okutuuka nga price gy'alina okusasula avaamu. But you see nga Muwanga tana kuyingirawo at least these tiles raw materials zaazo ziva wano. If you have evidence bwoba olina proof nti byonna ebikola tiles ezo biva wano tetugenda ku importinga raw materials, then that would be okay. But bino bya assembling ya pichi everything is from abroad. Kakati Peter ani yandisasulidde ki factory ekola pichi e Japan oba China oba India ng'emala ozikola ka pichi kalamba n'okateeka ku
mu container oteekamu mmeka n'olwekyo factory bwe beeyagala okuleeta pikipiki wano ennyingi nga muzigula mu bungi yes then kiri mu interest ya factory eyo okujja okukola na assembly plant nereeta spare parts nyingi nnyo nereeta parts mu bungi negattira wano kisifana kikipa naye bwe basanga omukulembeze wa africa nga bamugaa nti tukulize kukola wano factory era tuwe incentive era nga baga tuwe incentives. This is the nature of leadership. Si wanoka across the nature of leadership joina ava Volkswagen bagenda wa mulirwana bagenda kakati wano nti tugenda kolera wane emmotoka naye nga bagamba nti kati okwetikka benzi ewedde ne volume gyeyina lwaki toja assemblingira wano n'olwekyo ani yandisabyani gwetagana tax incentive tetugaana betwajja tusobola kukola factory jangu ogikolere wano true wajja kubaawo abasatu ababiri bojja okuwaayo omulimu naye ekyo kyetaaga exclusive rights nakyo yagala okukola kiri mu interest nanti yooli akola owa bajaji kati basanga omukulembeze wa Africa nga bamugamba tuze wano kukola factory tugenda wano kuma era naye ajja n'azirambula naga ebifaananyi ne bikuba naddeeka n'agamba aleta n'abakuumi bangi olwo ne balawuna najja n'agigulawo nti factory ogenda roofing sandyagadde kwogera ku factories by name naye kati kanjogere ku bantu tebamanyi nene nnyo roofing both plants eziriwo emu eri wali naye kikyekolawo ekinene era ereeta kigundi ekyo ekibaati nejja nga kisibe bulungi nejja nekisalira wano. At least that one, but you see you don't need computers to assemble. Really, you don't need any machine. Babikola manually. Anze nabadde kyakulabirako kiri wali wa bagale we basibiranga obugaali ne spana osobola okukola ebyo byonna so sirowooza nti awo a president to be involved in pichi so naye nga ogenzemu ebyo you scoop that law ne ekirala onagedde ku forward and backward Peter Tom biggest issue one jetuyina genda mu budget ne jetugenda okuyiswa omutawana bembyogera no bangi nyonyonyo n'abawuliriza radio eno nga mikwano gy'abananyiniyo bajja kunenya sino zonna factory zolaba wano tezisasula misolo ennene wangi tulinawo n'ezimu nga nnene nnyo naye nga nebeekola gye bayita profit tax corporate tax Uganda egisasula ezo naziraba oziraba wano waliwo ezimu bakazijjako kati betwatandika bako torch nga nti akati bituswaza naye nga buli budget ejja waliwo zo zooteekwa okumanya ti zino bajja kuba bataddemu ate oluusi bakozesa 3% mwe mugenda okukayana neeno nga ye bazimuwadda tebalinda bwe mumala okukola budget ya Uganda obubbi obusinga abamu tebabumanyi bwe mumala okukola kyova aba inflating budget bwe mumala okukola budget ya Uganda nti ya 5 trillion government mu tteeka ya Public Finance Management Act bamukkiriza okukola percentage eya 3% nga tazze mu parliament n'agireetayo okuvannyuma lwa myezi emeka kakati mwe bye muganye wano mu budget process yenga asirika yaba yabimala dda kyakola nga wano abagamba budget nene jamanyi nti tajja gifuna nga abaga nti atugenda budget ya buwumbi 5 mu bumeka mubuna nga yamanya nti 3% ey'obuwumbi 5 bwobuna ezo trillion 5 ezo meka nga yamanya nti ezo trillion zange meka 3 nyaga nti bana abolwali baveeko agenda zireeta eno kubagamba after 4 months tekalimuka nti myezi 5 olitegeezaako parliament nti ezo wazispendinga kasaija ekikwewunyisa olukira ku July eyo esooka percentage first call on the budget ebeera 3% eya supplementary
oyinza otya ogamba supplementary nti gye wasoose okuspendinga ennyongeza ti gye wasoose okulyawo kati kacyayi kano nega nti keweeyongedde kewasoose okumira kati nga kateregano nonyaga nti ennyongeza ya kyayi gye bampadde gye nasoose okumirako naye nga eno nagireseewo nendya ennyongeza naye ng'osanga mu bajeti ya uganda ekyo twakikkiriza abayakola etteeka bano bali omushana ca ne bakkiriza palamenti baali bagaa nti emirimu gya gavumenti bambi tegimere kuyimirira ng'ate bwabaawo ekiguddewo n'amateeka mangi twaddamu ennaku zino ne tugakolaki ne tugatasa agamba ti baoli gireeta eribeera conditions 3 unabsorbable unavoidable and foreseeable tetwakirengererawo bwe twali tubajetinga tetwakiraba sente eziriwo tetusobola kifandinga bosi kyebagamba era ne babikyusa naga nti kati olina ebyo byonna tujjeko bwena kuprovingako kimu si byonna bisatu gwe kasi oprovinga nti kyalianaku bino ekimu nze ntaasa eggwanga baali batakembuuza muwanga kivumbi muwanga kivumbi owebutambala gozi wamwe nagendayo gwokolere Museveni bajeti gwe naye mujoga mala everything olese gundi kati leero before a country tumaze weeks bbiri nga tukaanira ku kintu eki mwabakaanira nabo n'ebyobugaali kati tetukumboze ya bodaboda tulina ey'amafuta baleese etteeka ly'amafuta okay national oil company netuleetera nti tugenda kukola pipeline egenda kubeera kati egenda kuzimbibwa private company yenanyiniyo ownership ya pipeline tegenda kuba ya Uganda tegenda kuba ya East Africa waliwo company nanyiniyo Uganda omugabo mu company eyo 15% ne Tanzania 5% otegedde total and tubasabi batuwe total incorporation gundi so tukonzo fugoga total nga kulika katoto tientono kakati netulagamba total nge ina 70 nekanta ate betwa tugenda kwewola 15% zona tugenda zewola lwaki tetwewola netutwala 55% netube anti byakwewola nesente tetuziyina wadeza 15% nazo tetuziyina tugenda kwewola ki. Let me give you this information. The economy ya Sudan yengulu busiringisi 10 zefuna ezisuka 5 ezija ku pipeline ya mafuta ga South Sudan. So pipeline bugaga bwa manyi nyonyo depending on how much oil of course but it's example but you see the larger issue konyo mwanga kivumbi pipeline jegendo okuyita is the basin of water agaleke Victoria ne migajja fejonna walowozeza ku environmental impact nga pipeline yabise bajja jikola we bagikoze nze saka taking twaga 55%. So you are satisfied with it? No sinawa jitunulako nenga fe tubabuuza kati mutulete documentation nenga president wa Uganda yawandise ebbaluwa aga mugende mwewole $1 million $1.3 from any source anywhere and pay oyagala yebuuze ku mwewole no ali kakati bwe batwagala kutwebuuzaako beera nga amini bino byotutekamu nti Aisha Mubaka ne Muwanga Mubaka naawe gundi mujjeewo lwaki oteekawo ekiguumaaza oyagala kugamba emirundi emeka kati Peter nze the bigger question is tekiri ku bodaboda yokka tekiri ku bodaboda yokka olina okuddayo okuspendinga okutunuulira nti wano buli successful business person nga toyina linkage na state how far can you go olwaleero kyebagera nti public private sector kati private sector zano zirimu emirundi egi ebiri esaga kwogera particular people mulimu emirundi egi mulimu private sector ate nga yesinza okugenda mu maaso nga yo is simple an appendage of state
eyo yesinga okukula mwanga kivumbi Naye teyandi- mwanga kivumbi second oli mu binene wala amata amanene n'obwato butono buyita budingi kati identity card just to print an identity card kino ekipapula olaba babirwaniddemu tebikyali mu face technology kati biri walala genda onoonyereze how big that battle was nga n'omukwera ebbaluwa asayininga n'abantu ng'agoba abamuwa contrary advice so we are dealing with the corrupts so at best level ekiddako mu byenfuna byaffe nga tetugenze wala nnyo bw'obitunuulira olwaleero n'obitunuulira who does what and who gets what era akola ddi pito jakaaba tubiveeko because kati oyogera ku ebyo question is ani awola uganda mu domestic market kubanga abawola uganda mu domestic market abawola uganda mu katale ak'omunda bebagula trade bano abagula treasury bill boneebuuza ebibuuzo ebyo tugenda kuboggola buboggozi nga bukyobuuza ogamba bo baana kolenyo bo ne kati Peter njaga nkubuuze nti okyogera ku ebyo kati waliwo abantu ng'olufulumya budget ya uganda eneefuluma omwaka guno 4 trillion ku sente ku trillion 2 mwemeka zemugenda fa zigenda kwanga 18 zitugenda okuŋŋaanya olwa covid oba 17 naye waliwo abagagga bo bagyeko trillion 4 akabwe kakonye tebalina kyebakoze balina bipapula waka kati njagala tuddemu twekizamininge ekimu ku document gye batagala kuwaako omuntu yenna ani gwe tutunza treasury bills but it's that is private equity no it's not private equity that is private no equity bw'oba ogenda kukwata obukadde bwe 10 amutwalira banko nze kyenjagala okumanya nti omusajja ono afuuse perenio one abakola etteeka eryokwewola sente ezo Peter baalikolanga sente ze mwewoze mu equity you must be able to pay it within a financial year nti bwemba muzeewola mu mwaka ogwo gwennyini muteekeddwa okuddamu okuzisasula kyova olaba ziyingiramu ate era ne zikola ki ne zifulumamu naye kakati bwefunawo abantu nga bali mu nabye debt refinancing ateekayo ye bamuwa magoba oleme kulwala pressure for nothing bw'oba biliyoni zo 10 kadiiro ne kayitamu pap n'okwata biliyoni zo 10 ng'ozikubye togenda ate kuzimba bizimbe biki oberekera bamuwanga kivumbi ozitwala wali n'ogula treasury bills ne bakuwa 14%. Ezo siringi semeka kati ng'oguno ogenda mu golofu gwe buli mwezi ogendayo n'okimezeza okulya kati gwe ebiraifu byo byolimu ebyo manya genda ku embuzi nte biki ebyo mayirunja wali ba biliyoni 10. That's why the risk is naye kasitoyitaawo ng'oteeka mu treasury bills wali ekitegeeza tetulina system nnungi ate wano twakyogerako dda efollowinga bye badeclaringa ku bugagga bwabwe kubanga bw'ozibba noziteka mu treasury bill tukukwata ate ngani IGG weri Aisha twateka financial intelligence authority etteeka bano bamukulu muwanga baalita etteeka lisande new vision lye yakozesa netulaga boda z'omukulu amapaapaali ga Professor Bukenya ekyo olwabaawo kakati mudeclaringa naye abantu tebalina access tekiina makulu singa ebyo bintu bitimba ne ku notice board z'ebitawuzi nayo byatayogedde waliwo omusango during covid babasibawo oli tebamuwa ebbaluwa abaana be bagende balwalire ewuwe nga babasibyewo kati ne bwobiteekawo n'obiranga okola ekitemu bamanyi naye katerega waliwo omusango etteeka bannamawulire be bakuba juzi wa registra nga balina ettaka lye bakavolinga ne babakuba omusango waninda balina kiriki yaabwe ne bagugoba naye kyazuuse nti DPP IGG we yamubuuziza declaration y'ettaka eryo kubagamba yayigula 210 n'ateekayo n'obufaananyi abalandi commission ne bagamba IGG nti by then taite tusaba bufaananyi tubanga
naddira enamba zino ez'amasimu n'agiteekako nti eno yeyange gye nakozesa nga digiti ezo aba MTN tebazikozesanga batandika 214 ani awagirani oyo kapere kati nze kankikubulire Peter bw'obeera ku nerve center y'ababbi n'obatuukako booti lw'omanya extent tinoono Katerega byagamba nti mawulire nekiva mu press okujjako nga bakyagadde nze mbaddeko wembadde sitore n'efuluma ne journalist abaddewo oba okyaliwo ne bamuzza wali ebbali n'ogirinda efulume ne bebeera ku TV nga wooli gwe nekyogamba nti amawulire gajja bikuba bakuba byabakapere because at the end of the day nawe Katerega gwe agenda okuba sitosigamba gwe ng'omuntu n'abaana abagenda okuba badde basiraje bano abagafeffetta okujjako nga tomanyi ssimu ye baba afulumye bwati ng'omugamba jangu ko tusinkane wano eyo sitole terirabika siraje bwagaana ng'okubira editor agenda okutuusa sitole ti sitole esiraje gyaleeteeyo mumala kugireeta wange tugyeteeka ezo tuleetera obuzibu eyange eyali tawunikira kwa state council kubba ettaka wali ku railways nagifulumya nga nina confidential information ngijje mu source nnene editor omukulu n'ambuuza tawunikira ampita mu ofiisi ya Sebaani eno sitole tetunda ogyagazaaki nemugamba nti nsinze ntunda sitole ani editawo nemumubuulira nagenda okuddayo okugirinda nga sigiraba ennaku 3 nenkebera nga bagisangudde nako kufayo nengikwaa nengitwalira aliro nenga sitole eno bagigira bwe bato kati tawunikira agenda okulaba ku Monday nga lead story natandika okusirika era we yali alizayininga owatawunikira nga nti namugamba kyekizibu kyosiza okusanga mu gundi mu bamawulire nti nsinze kusanga kizibu kya siraji kati siraji yasibirawa yafa nenjagala tafanga mbali manyi Kevin Aliro Kevin yafa wagitwalira the story of Kevin Aliro is a very sad story wagitwalira najua Kevin Aliro yafa na it's a very sad story ne mu monitor yavaayo olwo ampuliriza tukomawo buli mwaka omupya buli muntu alwana nnyo okulaba ng'ebintu abitwala ku ddaala eriddako gamba ng'okukola dduyiro n'osala ku masavu abakola kibebi kyempeta oba gwe wateekayo ddi gwali mu katale wateekayo ddi gwali egindi akolera gundi but also n'obungi bwazo but that is another story. Parliament bwemala okuyisa ennongoosereza n'egiweereze wa mwami Museveni ateekeko omukono ennongoosereza eyo I think ekiri major ekirimu bakiyita mu luzungu mid-term access nti osobola okukwata ku ssente ezo nga tonnaweza giri emyaka egyessalira giri emeka 5 ndoza 5 nkaaga egyessalira 5 nti nga tonnaweza 5 bw'oba osavingidde emyaka 10 egy'omuddiringana nga kyekirala sijjukira condition ndala yakubiri awo nti basobola okukola ng'owezezza emyaka 4 ng'osavingidde emyaka 10 basobola okuwaako access. Parliament bwe yalongoosaamu mu ekyo neweereze n'abantu ne bakuba embuto era ffe tugenda kukwata ku ssente zaffe tugenda kulya ku ssente zaffe. Mwami Matiya Kasaija n'agoberezaako ebbaluwa ng'agamba president owange waategedde zino tetuziinaawo mu mbagirawo kijja kutuleetera obuzibu ti ogirooleka okuteekako omukono. Ndi omu ku balowooza nti ne palamenti nayo teyakola mulimu gujjudde. Nina Aisha Kabanda wano n'emuwanga nga bagenda mu palamenti eddako nkyalowooza nti actually n'etteeka lya social security lyandibadde moved over ne tugamba nti buli mukozi mu Uganda oba wa magye oba wa poliisi oba akolera gavumenti yandibadde contributing to social security. Ne tujjawo etteeka ekkadde Abangereza lye baatulekera erya pension erireeta direct charge ku consolidated fund buli mulundi ne tulifuuka contributory scheme. Bwefuuka contributory scheme abantu ne ownership ebeera higher level abantu babeera bakambweku okusinga ku pension otuuka okugenda ku pension office emyaka giyiseewo mingi nali ne Kisuule Magala Katende
ng'agoberera maama we nga maama we agenda ku pensions office wano ewandegeya then mu public service okufuna sente ze. Kati Kisula amugamba nti manyi commissioner gundi tugende tumulabe. Maama we agamba nti ebyo ebyabakulu totusumbuwa. Bwe tunagendewo omukulu sente tetujja zifuna. Bano abaana ali wano nti agamba ku kasente ke bagenda okumpa tumuweeko bweziti. Kati nga tugezaako okunnyonnyola omukadde. Bw'obanga olina abakozi bekalakasiza Masaka nabalabye ku TV muko omukulu omwe yafa nga bamugamba onaatuwaako mmeka nagawolwa naasigazaako ki namwandu ne baamuleka ne bekalakasiza mu ofisi ntukooye mu ab'omu ofisi y'e Masaka okusaba enjawulo. Oli omukyalo omanyi kye yali akola aga nti tumuweeko batuwe nga ye talaba nti kuzaamuwa atoola kuzize kwamuwa ng'alabanga gavumenti zeemugabira. Siraji scheme teri kuba gavumenti ekisooka NSSF olw'okuba yalina monopoly ekuŋŋaanya ssente ekola kyeyagala nga tewali agiringiriza senga waaliwo alternative. By the way, Siraje kanterezeemu muteeka waliwo alternative. Bw'obeera ng'olina scheme ng'esinga NSSF nga teri wansi wa NSSF as in I think olupapula lwa New Vision lwalina Jubilee Insurance. Jubilee Insurance mu kooti baabagamba nti etteeka lyali ligamba bw'obeera ne scheme nga ejja kukola ekisinga ekya NSSF in terms of contributions, in terms of returns, minister agiclearinga n'okkirizibwa. Naye bw'ebeera eri wansiko tebagikkiriza. Kyova olaba nti ebitongole bya UN wano tebiwa social security kubanga scheme eyabyo eri superior ku NSSF. Kati ba beneficiary nga bawezezza emyaka nabo tekiri automatic okujjako ng'olina obulwadde buteebereka nga AIDS. Tekiri automatic era otambula bangi nze bendabye. I think ekyo baatereezaamu. Ekyokubiri ekyobulwadde ekyo ofunira at any age obuteebereka. Naye kankubuulire waliwo incidents bbiri zennina mwogedde wano ku first technology. Kati abaakola mu first technology terina omu ayinza kufuna ne baweza emyaka kuba sente ezo baazisalangako nga tebazirimiitinga mu NSSF. NSSF yagezaako kuzibanja naye nga basanga road broker yannyinizo nga buli muntu agamba nti ekyo nkitidde. Ne wabaawo yeevaamu ne tulumba MD tumugamba naga nti wayi twawaba n'emisango nga tukireyiminga naye twasanga road broker ya Mr. X tetukita. NSSF ogenda okuggalawo nga first technology yemu etawadde. Luli edda nga teboogera ku abamawulire tetwogera ku Sudi nibo bali story erijuyise etya nga story efa. Olumu nafuna complaints z'abakozi ba crane aba forestry company za Sudi nga balina endagaano bbiri nga bafuna miliyoni 2 bakuteerako emitwalo 7 eyo ne bagiwaayo mu NSSF gwe n'ofuna omusaala gwe naye nga emu 3 tebawadde NSSF ki sente zaayo. Wenagana ne mbuuza omwogezi wa NSSF nanga zino endala ez'oyogerako fonde tumanyi zino entono. So kitegeeza nti waliwo abakozesa bangi abalyaza amaanyi abakozi okulimitinga NSSF. Kati obuzibu obuliwo nti ne sente zennyini tezibaayo nga kati baayise etteeka nti n'obagamba mugende musimbe layini mufune sente zammwe abatuusize ebisaanyizo bwe biti tojja kukola ki tojja zisangayo. Nti zimu ku ssente gavumenti zeekozesa n'ejjayo bujja ne abaagoberera omusawo gwa NSSF nabana abana Kenya basobola okumanya inside story eri mu NSSF ne range zibaddewo wakati w'omukyala gwe bayita Sali ne banne ekyo bakikola ki bakiraba. Naye obuzibu obuli mu NSSF nti netteeka eryo nibooliyisa kati olwaleero abantu bajja kulwawo nga bawa ensonga lwaki tebasobola kuwa sente ze waliwo batuuka n'osanyuka ng'olabye message ku ssimu naga tubongeze by 1.5 oba 3% omwaka guno n'omanya nti sente zo zikoze eki zirinnye.
naye okuzijjayo lutalo lwennyini ate omuntu bw'afa abasematalo emitendera gy'oyitamu okwakisesinga ssente z'oyo eyali omukozi wa gavumenti bangi bamazeeyo emyaka bangi bw'ogendayo bakuwa actually not bw'ogendayo Siraje ebyo nabyo babitereeza bw'obeera ng'oli mu digital system yaabwe buli every so often baweereza statement ne bakulaga nti contribution yo ey'essente bwe ziti yazze oyina amagoba oyina omugatte kati gwa ssente bwe ziti oluvannyuma lwa financial year ne bakuweereza n'ebigenderako bwemaliriza n'ekya pipeline n'amafuta ne percentage yaako ndowooza tulina kujjukira nnyo nti Magufuli yagezaako nnyo okugamba pulezidenti munne tuweebase nnyo pipe eruddewo gikoleko tutambuze eki nga ye yagitambuza dda n'agituusa gy'agituusa mu myaka 5 gy'abaddewo ffe emyaka 35 nga batuzuukusa buzuukusa but ekyebuuzibwa kiri kimu abantu ababaddeyo eyo ku ttaka be babbye ssente zaabwe ne batabasasula nga bwe bateekwa kubasasula omu ku bo bamusasulira mu maaso ga pulezidenti ng'agaanye okuvaawo waliwo bebasasulira ab'ettaka eririraanye awo. I think mu complaints zempulidde sinawulira complaint y'abantu bagamba nti tebabasasudde. No tonnagiwulira. Si nze njogera ku ttaka eriri eri ku headquarter si pipeline gyegenda okuyita eriri ebunyolo njogera ku ttaka eriri ebunyolo nti bangi bamaze kugenda wa president bagamba nti nze sivaawo bankola evaluation ntono omu ne bamusasula yatadde n'ekizimbe wali waffe kinene ky'amaanyi zeyafunyeewo naye ekibuuzo ekyettima ekiriwo nti tetunazimba pipeline teri mafuta gatali masengejje gabadde gavaayo era bwe gaba gavaayo gabadde gagenda ku budget ki ago gabadde gakulega jaribu yakireyizinga n'omugasi bituufu katerega ku byombi naye kyamafuta njagala kuseseetukako awali Siraaje tumaze ebbanga wano tutunda nga tetunnatuusa kati tutuuse okuteeka amafuta gaveeyo mu ttaka interests ezirina interest mu mafuta gano zituuse okugajjayo. 2 globally enkya amafuta gano ganaaba gakyakola ssente kuba eriyo abagakuumirayo okugatradinga ku stock exchange nga tebannatuuka gamba nti gaveeyo mu ttaka gajje kungulu batuuse okugaleeta because I don't think that decision lies with Uganda. Finally eyo decision yatugasime tetugasima sirowooza nti yaffe nnyo ne Mwanga agambye nti kati pipeline tusuubulagana nayo nti ffe tufuneke 15 nti okay in terms of investment in terms of return ne bo bali batuuse okugajjayo byo balisebo base waliwo omuliriza waffe wano Ephraim Muwanga mutabani w'omugenzi Paul Muwanga yakuweereza message ng'agamba tebeeza kibazo nti muganda wa Muwanga agamba muganda wa kitaawe baali bamuyita Sebutemba oli gwe wagambye mpagi gwe nzijukidde kaya yali mawokota yafa luvannyuma waliwo n'omuliza waffe omulala Norman Musuubuzi naye atutegeezezza nti naffe tuyisa ebintu mu Suez Canal ebiva e Europe olumu tuba affected kaakati ekyo nga nkimaze ekintu kya NSSF yeetaaga eyongera eddala oggwamu enkyukakyuka buli mukozi abenga asobola okuteekayo ng'abakozesa babawaliriza okukikola bwe kitu ne baba abakozi abawaka nga Honorable Aisha bw'abadde agamba ate era n'abantu bennyini babaagazisi etteeka ligamba ng'olina abakozi 15 ebyo byetaaga okuvaawo n'alina omukozi omu badde wakaze empisi simanyi bwe nti bakyusiza nina omukutu gwe ndiko oguliko ogwaffe abakozi bawakaze empizi baali batusuubiza bino nga bitambula tekyo ekya okussa omuwendo gw'abakozi kyali kyakubeeramu bainaawo kyandibadde nga kikoleddwa naye siri munnabyanfuna naye obuzibu bwe nnina NSSF bweba esobola okugula emigabo mu Stanbic bakyakulabirako oba esobola okugula banka yonna kuba yemu ku bitongole bisinzaaki ssente lwaki
ffe bannannyini migabo mu NSSF abateekayo ssente bwe tuba tufunye banka yaffe nga NSSF katugeze ye majority share mu housing finance mpa kyakulabirako lwaki tetudikite ne tuba nga tusobola okufunayo soft loans kubanga bino byolaba ssente zino ze baagala okufunira ku myaka 4 beetandikeko ki beetandikeko nga bukyaliko oba oli awo luli bayinza ozimuwa ng'akaddiye nnyo oba ng'alwadde nnyo ate oba tasose kuba na experience mu ngeri ya kuinvestinga kuba bw'aba yatandikira ku 4 nebirema amanya ekinaasoboka katwali ku 5 eba 6 zonna zakikubamu ziyinza okufa lwaki NSSF gyeba ina amaanyi mu zibanka ezo gyeba yagula emigabo naki lwaki teteeka lwaki te-influencinga banka ng'eyo abakozi bano ne baba nga babawaki babawa soft loans nze ekyo kyendowoozaamu nti kyandibadde ekyo okusinga okubakwatira ku ssente ezo ne bazibawa ne bawasaamu abakazi oba okufumbirwamu abasajja abantu baffe bakyalinamu obuzibu obwo naye olw'okuba twali mu budde bwa covid we bakyogerera ennyo abantu nga tebamanyi nti covid ali baatya twali tetumanyi nti tuli mutuulako si kutuulako tuli baako nga tetuyimiridde bubi nga bwe tuli kati emotions zaali nyingi naye ng'enkyukakyuka ezeetagisa kwe kubanga buli mukozi ateeka ssente mu NSSF ate n'abakyeyagalire sensitization ekolebwa ennyo NSSF waliwo yabeerera ne public relations ow'amaanyi Matiya Lwango yabanga ne programu ezimu ku radio nga tanagenda mu bwa gavana bwalimu nga akalimi kasendasenda omuntu mpozi nze abakozi bonna bendabyeko abawummudde bawozezza emyaka 5 n'okusoba sinnawulirayo akomplaininga nti tebamuwadde ssente mu NSSF mukulu Siraji nga teba bulijjo infact waliwo eyali azisuubira mu bbanga nga lya mwezi surprisingire mu wiiki emu ne baba nga bazimugize eki nga bazimuwadde mu ekyo balabika bambi baimprovinze lwakuba twabamanyira njagala odiringa nekiri ekyetteeka nga bamuwanga bwe baalikwatamu nekyo ekitegeeza eri ekono nze ku lwange nga bwe nkugambye nti somewhere nze ekyo sikiwagira bulungi kubanga omukozi ajja kufuna ssente ezo ng'olumu ayina ekyetaaga ekyamaanyi ayina omwana asome Makerere kuba fiizi zigira azigyeyo ng'era bwe batunda ettaka okuweerera abaana n'okubasindika okukola Dubai n'ewalala so ekyo nze sandikyagadde nze kyennandyagadde gwe NSSF n'ogula emigabo mu meme n'ogula emigabo wa baako banka gy'oyinako influence bano abaterekawo ssente zeeno babe nga basobola okufunayo soft loans kubanga bwe twabanga mu New Vision edda ku mulembe gwa William Pike nga bakuwaayo soft loan nga basobola n'okuwaayo housing allowance bw'oba weefuddeko osobola okuzimba osobola okukola ki naye oluvannyuma ne bagamba bwe baleeta bakugu ne baga nti ebyo ki mu consolidating omusaala gubeeki gumu omusaala gubeere gumu kakati omuntu nga baga looni bw'oba ojagala genda mu banka ffe tujja kuwa kabega naye ng'ate looni ezo amagoba gali ki gali waggulu nnyo so NSSF yandibadde influencinga commercial banks ne mutwe nti mweno mwe tuyina emigabo tusobola okufunayo soft loan ku magoba amasaamusaamu nze ekyo kisinga okubaweera ssente ku myaka 4 zemmanyi ze basobola okukozesa obubi ate mu myaka 5 ne baba nga bazaagala ebyamafuta biri complicated nnyo President Museveni katerega kiwerabidde nti NSSF bw'ogitunulira mu butonde bwayo enoonya kukola ssente yava ku mulamu ogw'okufa ku mbeera zammwe NSSF ye major lender ya ssente eri government kakati banateekawo favorable terms muzikime mu abawajjire zeneewola government enezijjawo tontegedde bulungi antegama siyo kyogamba kituufu biri byombi nabyo ebe nga investinga sente zino zaale nze ekyo sikiinaako buzibu naye kyeŋŋamba mu investment ezo ebeeko ne mu banking sector nga gyeri etugende nti bw'ogenda mu housing finance leero waawe ejja kuba 9% si 20% nga mu Stanbic mpa kyakulabirako
otherwise bwetaba ambitious na investments sente zino ziba tezijja kukola ki tezijja kukola magoba ekintu ky'amafuta katono nnyo ssebo ebintu by'amafuta nze bicomplicatinga President Museveni yasooka naga kikafuuwe ffe okubanga tugenda okutunda amafuta agatali masengeji era nenyemwanga nga Saudi Arabia gamaze emyaka n'emyaka gatunda amafuta naye go tegagiraki tegasengeji kati bwe twagenda Trinidad and Tobago okulaba bwe bakikola nze n'abantu abamu ndoza twakulemberwamu oba Professor Katerega twali ne ambassador Awori netugende Sudan nawe wagendayo nga munnamawulire lindako saagenda Tobago akulaba engeri gye basengeja amafuta lindako oyere mu factory bwe twagenda ntegeeza Uganda ate se busiri musiru nnyo naye bwe tumala okugenda bali bagenda Tobago ffe twagenda Sudan twali bagenyi ba President Bashir twamala okumpi omwezi mulamba mu wantu gye twalambula mwalimu refinery era bwe nkomawo nga tunyumyamu ne mukulu Migero Kondoza yali minister w'energy nga nitutambudde ni wano Sudan wano bakola refinery nga ya domestic kati bayinamu ag'enfisi gye bagenda okutunda mu mawanga ag'omuliraano lwaki naffe tetukola eventually ne Sudan twagendayo naye kindabikira n'ebya refinery bitulowooza naye biringa ebitaliwo nzikiriziganya naawe nti ndowooza okusalawo okuddiro tunajja amafuta gano mu ttaka mu butongole kuyinza okuba nga kusalibwawo balala bananyinigo gasimbagana Charles very briefly ku byombi ndyoke ngende wa Aisha ne Muwanga very brief one nsonyiwa katono kukabadde kinseso yayinzijukiza lwakayimbo like yayimbi agambe nti byamafuta bimutobera nga nti waliwo ayogera mu tongues gwalemedde okutegeera ne waliwo yamutegeera obulungi nti walaba nga akola bwati ng'omanya agenda kwogera walaba nga akola bwati abadde ayogera nenzijukira akayimba ako ekisooka nti kyoyita pipeline kino ekiseke oba mudumu whatever it is mwe wabagenda okuyisa oil it's an irrevocable project kitegeeza kasita ogizimba oba tokyagiza mabega ekyo kimu ekyokubiri teyina kirala kyegenda okukola eba erina okukola ekyo kyokka etwala neeno ndooza tuzimba ddiwo etwala mezi kyengamba bw'oteekawo project eno n'ogenda okukizuula nga tewali mafuta tosobola kugikozesa kirala it's an irrevocable project nti bw'oba otaddemu sente ezo ebyamafuta ne bitajja oba owedde tosobola kugiteeka nti ekole ku matooke oba ekole ku mata oba ekole ku mata oba etambuza amazzi so okasomeko message obaka okamanyi genda maaso sebo iso it's an irrevocable project bana abanywa omwenge ntoyisewo mu kirabu oba pirisi n'ebyo biki so therefore ateekamu because tuli ku level ya kukola decisions waliwo engeri terms zebakozesa abawola sente kusalawo kuteeka sente mu project ezo now nga tonaba tukwakuteeka sente mu project eyo ate olina okutunuulira oba olina ebbibiro ly'amafuta ly'amasannyalaze erimala ono tasobola kgenda kwewola sente mu bazungu akole pipeline nga tali sure nti olina amasannyalaze agamala aganaafumba amafuta ago gabere to be liquid what is it called because it is waxy gabere galuzi galinga nga bwolaba mu bicugo enjuki yegenda okubeera mu nsi yonna the longest heated pipeline anti yes so yeetaaga masannyalaze mangi nnyo same argument ebigambo binyine byakozesa irrevocable omu ku officers nga nsimbye ennyo yazze n'afukamira ne wendi nanga kankunyonyola ekintu kino kitegeere fe kitutwaza 15% and a deal is an irrevocable olw'ensonga tuminimizing risiki kisenge egenda Uganda tuli batwate ne mubuuza kati aishwa temina mafuta
So the same. No, just encherated. No, see a constructing ebigambo biri nga bifaanana ng'ebyoli official yabadde ngamba nti tukkirize 72%. totala konna kubanga ebisiki nene nyonyonyonyo kati bakonoona obwongo kati kyaziyanguya kati nakola ati sebugwe modaleta tebayingiddewo bakuwadde information information wagiwera mu kuseka nga bw'emizigo kati so wetaaga for you take that decision oteeka sente mu pipeline oba wetaaga daamu ng'oli sure nti ejja kukuwa because nayo project ate endala your project Just the technical work that is associated with that has been done, has been you see, surveyed. then why do you bring the topic? It's like you are satisfied in chiri okay. Gwehinda kola be unicha wadaga ndikana mafuta banagasima. Now the other one and I'm confident techukoleddwa but kangende ku byangu byenda bawande bya bulijjo ekisooka wala wasule mirambo gy'abakazi nga babase ne baboocha ne bawosola ku police stations. Obutemu bw'abakyala wabiwulira okwokya obutale okugira oyina security yaki ya pipeline eyo because the soil security is a very important component. Basayininga endagaano ey'amafuta ya oil gas mu Mozambique kati wenjogera yona wali gas babayekera bali awo. So there are many wale ebintu binnyo byolina okutunuulira nga tonakuyingira mu investments za refinery mu investments za pipeline mu investments n'okugasimayo wansi eyite ekyoterewa anyway akitege kyovula mbadde specific kyovudde olaba egenda kuyita Gomba egenda kuyita Mubende eyite nisemba egende Mubende egende wa eyo gyegenda okuyita my friend there is social security anyway kati twagijeri uhuru gyali tabasobola kuyita tabajja kujjayo kati mukulu kibazo kangene social security fund abakitegeera abakitegedde ekyo social security fund nagibeera omusajja yalepuka ebigambo naye naleeta ebizibu ku NSSF. They were just simple words nga waliwo kyatunuulira mu NSSF ogenda kugira mu bwota akalonde kakwata negamba kyotegeereyo naye gye ziri kati njagala okinoonyeza mu biseera bya Katembwe Katembwe yali MD NSSF webazimbira Workers House genda olabe ku lwaki Workers House yali tetambula then finally ne bagizimba anyway then onoonye kyeye ng'ayingira mu Nsimbe estate. You remember that project? Kati kyeyayingirayo objective teyali nti because that was security teyali nti bagenda banoonya babbi no bali bagala kumana naye waliyo siringi simeka because nazo zaali tezimanyiddwa oliya yeekanga nagana nekirabika eno waliyo nsimbi nyingi nnyo but how much is it so omanyi otya ne beeteesawo ebisangasangwe ebyo kwe kunoonyeza ne bazimanya naawe kati wamala okuzimanya musamale ono ajja wano butambala nabba ettaka ono abba batule ya motoka motoka ya government bagikuwadde ogikozese eyo teyina batule n'okwata batule eyiyo enkadde n'ogiteeka mu ya government n'okyusa n'otambula omuntu ali ku level y'obubbi at that level bw'asanga ekikuku bw'asanga akasozi k'essente nga kali awo tekalina akakuumba what follows. That's why bakolo she was a minister and she's in exile Gasimbagana n'abamawulire Aisha very briefly ku byombi osobola n'okulondako ekimu ekisooka Peter nga tetunagenda ku social security y'abakozi bo abakozi of course byonna bye bimawo olowooza waliwo okwagala kwa government kubanga okutuuka ku social security mechanism eyamba obulungi abantu abakozi bano balina okubeera nga bali organized newe biri katerega byabadde agamba basobola okusaba rights zaabwe basobola kino kibeere bwe kiti tewaliwo nkola ntenfuteefu kwagala kuyamba abakozi bano beetegeke twali tukola mwagowa
abasajja ba workers unions bagezaako kujja mwago bayambe abaana bano to organize themselves embeerera z'abakaterega to organize themselves basanga okuwakanyizibwa kw'amaanyi n'okulwanyisibwa naye nga bw'otunulira ekyali emabega nti abaana bano bwe baneetegeka ne babeera emabega wa workers union bajja kuba bazibu bajja kuteekawo demands ez'amaanyi ezijja okulemesa tewaliiwo ntegeka yonna eyagala kuyamba mukozi okuba nga eddoboozi lye lisituka asobole okuba nga asobola okubagaininga ebyamaanyi n'okufuba okulaba nti nolwadde ogamba nti kakati wabeerewo schemes eziyamba bonna abataxi bagezaako by the way informale bwe batandika organisation yaabwe eyawutoda ebimu ku byalimu ebirungi ennyo byali okuyamba bannaabwe nga bali mu buzibu omulimu nga guvuddeko era by the scheme yaabwe erirawo ddala ng'eyamba omuntu nga yava ku mulimu nga tena kyakola tena motoka gy'avuga naye nga bamuwa akasente ak'okukola ki ak'okulya bali beetaaga kuyambako buyambi tusitumilayina ekintu kyabwe kibeere fomu instead kye twakola twamenyawo kimenye tuli mu nkola nti tutya buli muntu agezaako okwe-organizinga we fear people mu organized settings ate era singa twali tubalina by the way osanga gemanyi ga government NRM eno yali badde egenze abantu abali disorganized bangunya okulwana so kyoyagala Peter okujjako ng'abantu bo bennyini bazuukuse ne bagamba nti this is for our good kasita obeera mukozi wa government nowekuusa nnyo ku strength ya trade union nobeera ng'olwanira eddoboozi ly'abantu kaseera katono nnyo nga baga nti oyawakanya gavumenti era bafuba nnyo okulaba nti bakobservingira munda oyingire munda muli osobole okutambuliza mu bye baagala bw'otakikola ofuna obuzibu bw'amaanyi buzaako abasomesa abagezezaako okulwanirira rights z'abannaabwe ez'amaanyi obulamu beera buzibu baba transferring ateeka amasomero amazibu ennyo okuseera kitono nnyo oluso mulimu gw'okola ki gibalema so tewaliiwo nteekateeka baamu bwa minisita ono akulira ebyokulonda mu electoral commission ya NRM Tanga Odoyi yali alwanira abasomesa makerere baamu obwaki tayebwa naye waamuwa kati therefore nawe ogendayo ojagiremu bakuwe buli agezaako okulwanirira embeera z'abakozi either bakumenya weegatte ku gavumenti mubeere equal pressers oba kukuba ne bakuteeka ku kataka n'ovaayo so tewali nkola Peter kyevudala nga ngambye katerega kyatantegedde nti NSSF ekyagigisa mu ministry ya gender bagiteeka mu ministry ya finance president yagamba ekisooka genda terina kapasite okusobola kunyweza sente nyingi n'ekyokubiri n'agamba nti bwe babaagala mbadega nti NSSF yemu ku institutions eziwera government ali mu deep state ali minister of finance mwaka yabadde abuuza nti baani abawola gavumenti NSSF y'omu ku muzi nekugamba nti tujja kuba tugamba buga nti bo buli kasooga nti baani nti bo tosobola baga nti gender tesobola kumanaginga sente nyingi tugireetwana mu finance gavumenti bwe bayagala sente okuzijja mu NSSF nga nammwe abakozi muzaagala mulina issues z'abakozi simanyi okusasula pension ki government will take priority NSSF ye chief lender ya gavumenti wano ne kati NSSF terina sente zakuwa abakozi badikirezi netulina sente zetugenda kuwaki zetugenda kuwa bantu so tebalina interest esingako obunene kwata sente zino zicontrolling zikozesa emirimu gyoyagala okugikozesa so si kuyamba muntu nogwogamba nti bwe tuinvesting akasente kano batuteekereyo favorable terms zisobole okutuyamba ekyo kirungi nnyo but when the terms become so favorable weerabidde nti gweocompetinga ne gavumenti mu kwewola muwangwa nasiba kugamba nti gavumenti etakinga commercial loans kitegeeza nti ne rates kwe twewolera zirinnya nnyo kubanga gavumenti etuwa mukisa sente kubanga weziri tuzeewole all the time there is scarce money kubanga gavumenti yeewola naffe nga tukola ki nga twewola so NSSF lyafuuka ekkuŋŋaanyizo lya ssente ly'okuziwithdrawinga mu bantu by the way yemu ku control system aisha onzijukiza n'okunzijukiza nabadde ku TV oba kiro kyakeesezza eggulo bano abaaleetera ebitereke ku ssente za Bank of Uganda tewali musango DPP yali luzinze ya interest n'agu-withdraw eyo si impunity NSSF bakola musango bano baali cover wabali bali babaleka kati bano balinako beetondera mitanga tugende wa muwanga NSSF yafuuka emu ku fiscal policies za government eno emu lyekkubo lye bakola to withdraw money from circulation but not entirely a social security fund yandiyambye abantu oba ekola byombi mwanga of course Peter oddayo kwa ideology
a socialist ideology nti abakozi abakola abakulu bali mu working age buli mulembe ekyo gukolerera abantu babiri mulina obligation okuwa abaana abato okubakuza batuke we balikolerera nabo abakulu n'abakadde okubabeezaawo kuba baba bakola their service bafe finally nga tebakiise eki bafe happily. So abasinga balowooza nti concept ya NSSF kuterekera sente z'akaterega bali ritayalinga agaggawale ogaggawala ng'okola mpuliriza so togaggawala ng'otuuse mu retirement. Which I agree with you. That nga tokyalina maanyi nti ogaggawala okola ennaku zino kati na bino byazze buli yakolerako gavumenti ayagala mu retirement gavumenti emulabirire kati kyembuuza ng'oli ku age ki nkugambye retirement ng'eri ku age ki ebyo biri theoretical because bw'obanga oli mu nsi where people are feeding well they are healthy oyinza okugenda ne ku nsanvu ng'okya productively okyakola ng'okyali mukozi mulungi ebyo factors endala ne concept the underpinning ideology yeeyo nti tuteeka okulabirira abakadde bafe decently nolwekyo NSSF n'ebyo byonna baabizimbiraawo nti Peter aweereza eggwanga baali b'amaanyi ga mukeeye alibeerawo atya talizinga mikono in case tazadde baana tosobola mulekera all those factors nolwekyo afunewo akantu mwakola health insurance scheme y'abantu bonna jigatiremo otubulire wetuuse well bingi nye ebimu byonna bibeera ku statutory books nga bulaba kati the right to education which is a right kakati ogina ebimu tukola amateeka kugayisa kubeeraawo naye ekNSSF nga Aisha bwagambye Peter nti eri concept si gye tuliko n'abakola etteeka n'abaliwakanya tebali kwa ideological underpinning ya social saving and social obligation because it goes further than just NSSF. And I keep saying as long as tona fixing education system toina housing policy etegerekeka nti Peter baana bakola mpola ajja kusobola okugula apartment agisasule override n'emirimu gyamwe kyegiri reliable nti Peter leero ajja kufuna omulimu agubeereko kati gwe joga nti batwale NSSF buli akola neddi leero ajja kuba ku payroll ng'enkyetakola ki taliiko bingi nnyo tiziri ensezi zikola zirima ne excess tinebova ku mulimu kati nga bakugobye economy ejja ku accommodatinga ku mulimu omulala mu mwezi gumu oba oguddako tayagala kuteeka NSSF ku buli akola naye jjukira nti n'abakola bangi tebalina na appointment letters wogisabira we bakugobera ani kati nga gwokyali mu informal economy of that nature muyimbi wetajja kukola Peter okimanyi bulungi nti emu ku argument gye mwalina wano emirundi ne mingi ng'oga nti to diversify ng'egundi savings ezo tukkirize n'other funds zigende era gavumenti nekiteekamu nnyo amaanyi mangi ne gavumenti ya wano kasita yafuuka kalya mabanja netaliko kunoonya ssente buli weziri beyazuula ekittavu nti wano weekiri n'agamba ebyokugamba nti NSSF n'abalala bategeke ku ssente ekyo ne kiggwa kati ne mutandika amendments modolo zino kati kino abantu kye baleeta ekya covid Peter nti abantu bwoweza 45 ogyeyo ku ssente z'okole ki you are still earning ku bino ndi very callous nti okyakola muzagazaki No, you see, no, the problem, fixing the issues. You see, olwokuba tulina issues twagala ku soft spot. Ndikakati Peter olugira wano kafandiko ko savings ku Simba. The question is, Simba esobola otyo ku employing Peter up to retirement age. See, Peter bana wakati awo guweddewo. We must fix Peter kulemera muki mu mulimu sibe guggwaawo tumukole tutya kati mwe mwagala ku addressinga kiri
broader ekusavinga NSSF tekiri mu kufikisinga NSSF sorting out broader issues of the economy because bano abantu ono baagala kibagala kuzimba buzigo bebazimbamu obuzigo bajjemu bu school fees bwe banaaweereramu abaana baabwe nga tebakyakola ye concept n'olwekyo bw'oba wa fixing education system ng'abantu ne bw'oba oyina ssente omwana wo ng'ayise ajja kumakinga to a district azifiiringe olupapula nga tatunudde na mu maaso ga namunabyabufuzi baba yafunye maxi atwale fomu ateko gitwala enkyafu na access to that education bomba kyemugenze fix that temudambu yakuzimba buzigo bw'obanga oyagala abantu kufuna health bwabyo ebiruma ti benaalwala nga nkaddiye naakola ntya there should be medicine mu amalwaliro gakole n'olwekyo olwokuba tuvudde mu bigger debate tunoonya ka soft landing akato and that is how lazy our elites are era basaba bakuba jejerebu sente zaffe saving because ewange bengenda mu constituency ewange ebino by'NSSF bibakwatako zero bibakwatako somehow because bafuna transfer payments to some people but how many Romshana bwafuna ezinaweereza akabeerukungiri bafuna bu transfer payments ne bujja so broader issues ziriwo naye abewange bo tebetaaga medicine tebetaaga byanjigiriza so at a personal level Aisha to be safe at home whether you are old sick biki bye weetaaga okuga nti ensi ekubeera ekigambo kirungi ti ensi yange embeera pitwaga kumanya nti abaana bange bajja kusoma nti kati wati bekivuddewo ki tujja kulya nti betunatuuka tulina butusula bintu bitono tujja kutambula ebyo tubifikisingenda mu ddwaliro omusawo ajja kubaawo lijja kubaawo naye si buli ewali eddwaliro ate ewasinga private clinic esinga amaanyi can you believe ti buli wosanga eddwaliro lya gavumenti ate wosinga clinic okubeera viable eziri private ne pharmacy drugstores buli wosanga bwetisanga mulago owandegeya ennaku ezo nali egombe ewaffe nga ndaba gombe kati ena pharmacy ennungi ennyo bazizimbya wait a minute is this progress over a statement on this hospital you have a very big hospital waliwo kampuni eyina ebirango ku zi rediyo kuno eza famasi zaayo naye nga buli weegyogera nga bw'ogambye wali eddwaliro lya gavumenti n'aba service balangira ku ddwaliro nolwekyo Peter nze ndowooza the country erina okwenjendalinga bigger debate eri broader than NSSF omuntu abeerawo tatudde eri ku musajja oli muganda akatega kye yatugamba mu university nti omuntu are you the central pillar ensi kwetambulira buli nteekateeka yonna egamba nti ono yesedduge Peter yesedduge oba kati Peter gwenvandiirwa the moment we sort out that individual pressures zino zonna zijja kukola ki. But that can't happen when you are under occupation. Yes, if you are under occupation, then you must get out Secure of occupation. Yes, then that is the struggle. Do you take a whole hour say that we are under occupation? Sichikujemu no chogabe wachogede bebakwadde omuzinda nawe occupation. No, argument sina occupation. By the way, the Peter ndowooza n'okulowooza contrary bano bafferye dictatorship even occupations can prioritize people. Yes, they can provide the struggle for economic welfare and deepening democracy very quite different. Sometimes they do not move alongside each other. The ideal is that they must move alongside each other. When the population is not the population and occupation is a tool. No, even if you are occupying people, if you are patriotic enough, and season is against the master. By the way,
even Singapore Lee Kuan Yew was not a Democrat. But Even that's not South an Korea You actually- Chisamusanga chino. This is Samsung factory by the study it was an appendix of a state. But it's not an occupation state. No, Then it was not a together. democracy. No, Olina not kubawa ennyo kubanga ke bakozesa ate okumwamira abantu Baliwa. tewali progress as if progress but means wano democracy. teriiwo Ate wano ne progress teriiwo. omanyi Ne kyebabadde progress boogera ku teriiwo. Magufuli Yes. nti there are moments when you will You see- accommodate a dictator n'oswala oyinga noga nti ayina ne byatutuusizaako story ya Magufuli sagala yafudde is a misleading eddagala mu story. malwaliro No, Tanzania you see, ligenda kuddamu even the okugula. Omani Africa is in a search of a hero because everybody has disappointed them. N'olwekyo kati ne bapigimi bafuuse bazira. A pigimy person because Magufuli twava mbambu yes, sorry. Kasira basingo Bawanvu kyalo. ekifaananyi kyamuwanga ekya Magufuli nti mumbuti mu byenfuna mu byekukola mubyekola ne kati omumbuti ye muwamu because even Magufuli Abuuza oyimye wano ndeeba. No. Kibazo. kakati ne Magufuli Nzikiriza leero bw'olaba nga muwanga kivumbi tamanyi meaning of an occupation force. Nga yalowooza a dictatorship ne occupation byenkana then we have a problem. no. occupation nze kyentegera mu occupation olinga agamba nti tufugwa bagwira tukyali twali kyendowooza nti si You see kituufu Peter ndoza tujja tukole struggle omanyi lw'omushana buli kiseera alese nnyo debate eyo ey'occupation na gundi you see the struggle Peter njaga tujja understand in totality ejo nadde nina mukwano gwege nadde nkoma naye Program lwapatumaliriza gwe nadde nkola naye debate nti ezimu kuziyinza okuba mu losses eziyinza okuva mu last election eno gye twakaggwa with all its benefits kwe kuvaawo nga tetulina kye tumuvinzeko ku broader national Wali scale tomanyi gy'olaga nti wali expanding debate. to achieve anything tangible. Wamala kayingira muno nga tomanyi nti there is no debate. Kati you can threaten to lose kati gwe byoliko. Wamala kayinga kiroole nga tomanyi nti there is no debate. Simbagane ne bannamawulire katubanjulire Uganda eyaffe abagezi b'engero zaffe twetegekedde buli kinyuso ekijja laba lights camera action laba level